Ebya Tamale Mirundi Junior kaweddemu dda oluvannyuma lwa famire y'okutuuza olukiiko lw'ekika ne bamuzaalukuka olw'okuvaayo n'akuba emmeeza ku nsonga za famire okwesitula n'egenda yeetondere Katikkiro ng'ate kitaawe bwe yali akyali mulamu yagamba tasobola kwetondera Katikkiro yadde Obwakabaka ye tazzaayo bigambo bye byayogera. Tujjukira Tamale Mirundi Senior yabeeranga bita ebiseera ebisinga. Nabo bebwesigula bonna nabaweereza. Era bw'otategeera ono gwe gwagenda gwe gwagenda okutegeera. Agenda kukirana ekyo kasiya. Maama muleke maama. Maama muleke. Era nga ye agamba kitaawe kye yali ayagala tasobola kubanga akisazaamu. Bw'aba kitaawe yali akyali mulamu nga n'ebigambo yabyogera akyali mulamu nga ne famire yaliwo, lwaki tebaavayo luli nga kitaawe akyali mulamu? Era baali bawulira nga ayagala baagala Tamale Mirundi Senior yeetondere Katikkiro oba Obwakabaka, lwaki bamulinda kufa ne balyoka bavaayo bajje beetondere famire? Tugambe baalinga tebamulaba byakola oba videos yalinga akola baalinga tebaziraba? Ngenza kwetonda omaseka seetonze njagala ndaba nga nti netonde lugezigezi nakajanja tekisoboka temujja kuswaza tata wange bwe muti. Yafa bye ye yabba ettaka lya Buganda, yatunza amasiro, yaganya amasiro okugwa. Tamale yagana amasiro okugwa, yatwala kabaka mu mulwadde walaje Namibia. Tetubulira bya kisiru byo, temubizanga ewange. Jangu obyogerere ewange, kwata ettaayi kasasiro obujozi jozi obwo bwemujogajo nange bandabe esinga ndagenze. Tamale yandikomyewo ku nsi kitanga ndaba mba muliddemu olukwe. I have betrayed my dad. The moment kentandika okusimika abannyo n'abaali abalabe be, mba muliddemu olukwe. Musajja yakyogeranga mulamu. Wabula nga Tamale Mirundi Junior ennaku eziyise yaba nakola interview nga ayisaamuko ku famire yaabwe eggaali ku nsonga ezo zennyini, era n'agamba ali willing okuva mu kika, ye waddembe okwegoba era ng'agendagenda mu kifo eky'embogo, kubanga tosobola kwetondera muntu yali tayagala kitaawo, kubanga omuntu aba tayagala kitaawo naawe kenyini omwana tasobola kwagala. Era nga ye agamba ensonga ezo takkaanya nazo. Aba naddala mwe aba famire yange, mwe abamu, you are taking me for granted, but the day will wake up neŋamba it's enough. You do things without me knowing. Wabula ng'ekisinza okwewunyisa abantu ye famire obukwata obutambi obwo n'ensonga za famire n'ezaanika ku mutimbagano ba social media inlaws, ffe tujajinge nga bwe tuba twagadde, ekitali kitulungi eri Junior wamu ne famire, kubanga ebikolwa bino bibeera bivoola ekikulu ekitiibwa ky'omugenzi Tamale Mirundi Senior wamu n'ab'ekika. Era nga ye agamba aa ensonga ezo takkiriziganya nazo.